Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze segaba mulishine mwebale kulaba kusano kugoberera embozi zonna zetubera tubateredeyo no amawulire kati agatambula ku radio ku tv kusano ku social media gega mawulire agomwami Isma Olaxis oba Isma Lubega jaja ichuli no ngagabayo galaganti no akwatiddwa yakwatiddwa amachago lunako olwaleero olwa Monday. Mujukira nti bannamawulire basatu be basooka okukwatibwa okwali Case nekugattako Mako no Brian Wako be basobola okubanga bakwatibwa ku lunaku olwokutaano era ne babasindika ekitalya ne babagamba nti mujja kudda wano mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 15 guno gwennyini gwe tulimu. Kati omwami Isma Olaxis wanonno abasinga obungi babadde bamanyi nti yayita mudda era yadduka n'atuuka mu ggwanga erya Sweden. Nonno kati agongedde okufuluma okuva owa spokesperson owa CID omwami Charles Twine galaga nti yakwatiddwa olunaku olwaleero kumacha abasaidi era nga bagenda kubanga bamucharging emisango omuli offensive communication concern criminal libel jeje emisango ejigenda kubanga jimuvunanibwa yabadde ku live ye mwatu na wando omuliro nayokera bingi nyo mujukire nti Isma Olaxis ye president waba blogger ye yalondebwa okubeera president waba blogger kati musera kineno section ya blogger ekwatiddwa muliiso ate na wali bannamawulire abo ku TV nabo bacha abatwalaganya kati yabayo ku live yeyo na wando omuliro abagira bandoza mwagira ba nagamba omwami omulangira Suna oba Emmanuel Suna namugamba gwetoi nacho inza kunkola era olunaku lwonagamba nti onkutte ng'otravelinga ojja okunkwata ojja kubanga olaba ekinaakutuukako era bano n'agattako okutiisatiisa n'okukangakanga ng'agamba nti ye ayogera kuba Jeno. Jukira omwami ono akola lives ze n'omulaba ng'avuma Jeno Sale n'omulaba ng'avuma abantu aba First Family ng'era alaga byonna byonna abyogera nga taliimu kutya yadde n'akamu n'akeddagala kati Suna simanyi bumalirivu yabujje n'agamba ekimala kimala era wano eno ye kyasinzira kwagamba nti abantu ku social media bamuwagira okukola ekyo kyali mukola naye ate era waliwo n'abalala omuli DJ Jacobo n'abalala bamugambye mu butuufu baako w'okoma bambi abantu abo basonyiwe kubanga omwami kati okugeza nga Case ye taata ye maama w'abaganda be so kati w'omusibisa mu butuufu famire oba ogitaka ku bunkenke kati Isma kyaddaaki naye yakwatiddwa abadde nga mu butuufu awanda muno kubanga omwami omulangira Suna yavaayo n'atekawo akakadde kalamba n'agamba nti omuntu yenna alaba ku Isma ajja bbanga amuwa akakadde kalamba kino ekintu badde tukimanyi ku poliisi yegamba nti oyo muntu mutujju omuntu oyo mutemu yena yenna amundabiddeko tokuba gwe just kuba kukuba essimu tusobole okubanga tumukima waali kati ye yakiteekamu amaanyi ejjo kasuku ndowooza babadde balowooza nti yali mu kukusa omwami oyo kuba ndowooza ku kavidiyo mwakalabe ke yataddeyo nga abapoliisi balaga nti baagala checkinga mmotoka nga bagamba mumpe search warrant ekkiriza oba ebakkiriza okwaza emmotoka yange newabeerawo okusuka omugwa naye kati agafuluma era agaliwo Isma Olaxis naye bwe twogerera yandibanga agenda kugattibwa ku bannaabala kuba ye ate yayongeddeko n'obubaka obulala ng'ovudde ku buli eri bwe baayogera era nakkaatiriza n'agamba nti omulangira Suna kituufu oyimbira 12 kooti sipaza nayinza okuyimbira ezisingakaawo n'ayogera ebirala bingi nnyo kati simanyi oba nabyo binaagattibwa ku bujulizi naye nze kyennyinza okugamba omuntu okugenda mu kkomera si kye kintu ekyalibadde ekirungi bannange ekisinga byonna Case ne banne we babeera nga disco babaddeko mu kkomera ennaku eziwera 2-3 mbutuufu baali badde tebagendayo naye ebbanga ne babazeeyo
ekibonerezo ekyo kyonga kyo kimala okuweebwa omuntu. Bannanga omukomya n'obuzo olunaku lumu, omutima gwo okulekanga mukakanyavu, mutuufu oba ogonze ate era oba oboneredde. Kale ennaku ezo wiikisi ebbiri ezabaweebwa mutuufu nze ndaba ng'ennyingi. Okugenda mukomera wiikisi bbiri, ha, nze ndabira ddala nti kingi. Naye katusabe nti suuna afune kyayagala nga tekiyise bano mu kusibwa. Bw'aba ng'ayagala kumwetondera, ekyo kye nandirowoozezza, oba yeetonderwe naye ate tebasobola kwetondera nga bali mukomera, kitegeeza balina kusooka kuvaayo. Kati kwegamba ebintu biriawo mu bbanga, bannamawulire bakyesala akajegere bagamba nti mu butuufu bwe tunaaleka omulangira Suuna n'asigala nga alaba ye muwanguzi, kitegeeza n'abayimbi abalala bagenda kuvaayo basibe bannaffe ate nga batwetaaga naffe tubeetaaga. Kino kiyinza okubeerawo ne kibwa abalala gwahe. Jjukira wano bannamawulire mangi nnyo abasobodde okubanga basingisibwa mu mbuga z'amateeka, okwali Josephat Sseguya. Mujjukira abantu bangi nnyo abava ne baagala omusiba nga bagamba by'oyogera mu butuufu oyogera kalebule. Mujjukira omukyala oyo Lydia Jasmine, we yagamba nti Ibula ke Mukasa olina byonjogeddeko. Naye ekyali ekirungi nti Ibula yavaayo ng'ali ne papa Misa Kisemakula ne yeetonda n'agamba nsaba kunsonyiwa kino na kino na kino. Nze ndowooza yali badde enkola entuufu era bw'atyo n'amusonyiwa ebintu tebyasobola kubanga bigenda wala. Kati mu kiseera kino mu butuufu twali badde tumanya nti ekomera kintu kibi nnyo. Munnaffe oyo oba bannaffe tusobola okubanga atlistiko tubataasa basobole okuvaayo, era tulina mulago tuyinza kusaba okuleka Suuna. Then nammwe be baataddeyo mu butuufu bannamawulire mwenna abali eyo, kye mmanyi kati awo kyayongedde ttuwa ekyokuyiga. Nammwe mbasaba mugonde emitima wadde mwe mulaba nti muli batuufu ku saidi yammwe. Okugamba omuntu bannange ensonyiwa, nsaba kunsonyiwa, si kizibu nnyo, so kyogera n'omuleka. Ensi n'etambula bw'etyo. Kati bye biri eyo ew'omwami Isma Oraxis saawa zino eno eyakwatiddwa. Awo nga tuvuddewo olunaku olwaleero, Uganda Airlines lw'egenda osooka okukola ebyafaayo ng'egenda okufulayinga okuva ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe okutuukira ddala mu kibuga Dubai ekya United Arab Emirates. Okitegedde, kitegeeza nti kino kigenda kuyamba okwongeza ku by'ebusuubuzi wakati wa Uganda kw'ossa ne Dubai. Egenda kubanga esimbula olunaku olwaleero okuva ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe okutuukira ddala awo e Dubai. Era mugirindirire. Nonno n'omwami Ediawe mwagategedde yasobodde okubanga ayingira amakage mansion enene bwaguuga, gyagamba nti nno yamumalako obwaza Uganda obuwumbi bubiri 2 billion Ugandan shillings. Ezo yasobola okubanga agiteekamu, era yayingidde amakage manene bulungi nnyo. Era bw'ogatunulira bw'otyo ogamba mutuufu abasajja balina ssente. Tobuuza waje yazijja, gumanya kimu nti nno amakaga ge yagazimbye. Era wiiki ebatambulidde bulungi. Mujjukira nti Nubian Lee ebintu byatambulira ddala bulungi nnyo, aleko sa ne Mickey Wine naye mwategeera ekyavaayo. So kati byebyo obiva side eyo, kuba mujjuka wale ne Babi yasobola okubanga akolera mukyala wa Nubian Lee akabaga aka surprise, namulaba Mickey Wine naye n'asobola okubanga ayanjulwa. Kati famire eyo ya Robert Kyagulanyi Ssentamu bwetyo bwetambula n'obuuyo obwo. Mwebale kugoberera, mwebale kulaba 0 7 0 9 6 8 kuba kyeyo ng'ova ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe sobola okutambuza okutusiza ddala yonna gy'onaaba olaga. Ofa weri wano ku Ugandan Lifestyle.